Onakulwencha minisa vyensimbi mguanga matia kasaija Luagenda kwanjulie guanga imbali ya vyensimbi ya mwaka vyensimbi bia vili mwena bia vili mwetano Yawezo obusensa afu mbubili Wakati mkwe mulugunya kwa wana vyafuna Tiensimbi ya zisinga zisidombi ya kujalabia Okusingi vigasa abantu babuli jo Imbali hile naisika minyo kumusolo Ogendo kukunganyizo kubamba nasi Okwe olensimbi no kusabiliza abazungu Ejo unisa chidinti kumpi ebitundu kaka kubulichikumi za hugu langu sasula mabanja no kuimiza o governmenti mungiri kusasula imisala nisa kwa zaabakulu mungovernmenti eno china wa hugu baga amanti nisobili ya amanyi kuwanga uweleze di abantu wakendira kwandi ya gabenyo kulaba governmenti mga edamu ni yete gereza budget eno ya 72 trillion ni cutting down on expenditure okunonyi za kula kantensi mbeza sipa kula kula nyaya bitundu mwagwa vya nsembi ya kugwako bila vili msatu bila vili mwena nyingi sezizi doa mitundu biyazo mwazino kule minu mjiamba abantu echizinga mize nkula kula na minta wa government ze bitundu kurudo luwavuzi ilo maka umchalo wa wakiso district jesu lunaru ima agama district negombola nyingi sako municipali tezinafuna nsembi za milimo ezo chitundu chemba lize chisemba yo na kati ya tengo manjidwa financing cycle nga wetambula kati gori kucho kubanga local government kati zikaba abantu waleme duwe kukole emirimu oganyo kuta sente zaabo ona tovuli denti minso yu yensimbi eleme duwe kweze nsimbi zino kukole emirimu nge ngudo amasame na maru alido ezifa misoro btelevu ni wangu badenga parliament ya zizi sada echi menyamateka tu saba finance nga wakati mkusoma budget enu etubuli de andi gwe korela kubanga uobango otusi oleme saba nino abali no kukole emirimu services zino wezita kolebwa zimaliriza zimenya abachi abalabo nabo wetuna tukanga twetegereza ebitabo bya auditor general rachi local governments zilemeddo kole emirimu rachi sente zaddayo nga wesanga anti finance elimu omukono okusinzira kuluna kuchi reyawereza sente ezo mu local governments embali ya mahago ebyensimbi okuwedde yasebitunda makumi asatu kuli kikumi byokka ku mirimu egikwata obutereevu ku bantu wabula nazo teziweddeeyo olwo abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu nibasigala mukosoberwa wano mu Kampala enjawulo nawo ntono nnyo era bakansala bagamba nti ensonga emu bamazeemu amaanyi bwe butasa mu nkola bisalibwawo wadde nga bayisembalirirayo ekibuga buli mwaka amikalodi meya wa Kampala Doreen Nyanjula ayongeddeko nti ebiteeso bingi biyisiddwa okuleetawo enkyukakyuka mu kibuga wabula balinga bayisa ebivulu era mbawo kikoleddwa tuleese ebiteeso bingi nga bigenda kuzimba bannakampala naye tugenda okukeera enkya tulinga abayogedde ekiri opposite nga balese RRU ekuba buli omu obutale tebweyongedde resolution za council nga tebazisaamu kitiibwa so abalala balaba essuubi lyabagwamu amaanyi ne gabagwamu bwe kituuse ku gombole tandikola ekibuga Kampala ate ne kisukka anti n'abakulembeze ebyokolera abantu olw'obutabana buyinza okukola ku nsonga yonna kumpi babivaako dda era nga batunula butunuzi kyokka nalimu abana bagumizza nti bo bakola ekibasuubirwamu ng'abakulembeze b'ekibuga kubanga kiringa ekigenderere okubalemesa obuweereza KCC olukiiko lw'authority fe abali eno wansi ne bannakampala bagenda dugatta ku parliament nti mu myaka esatu sirabayo kye bayinza kuteekera bantu ku mmeeza nti kino kye kivuddemu oba batudde oba tebatudde so nze suubira obukulembeze butuuse ekiseera okukkiriza nti okuweereza abantu mu kisanja kino kulemye ku City Hall. Nja kusaba abakulembeze bannange fe tukole ekifa ku side yaffe. Central government erime kutwekwasa. Nani ne technical people nabo mulete information. Kuba bimu ke tuzudde kwe kubanga bakansala zibatula mu kanso ne basaba ebiwandiika ebimu. Ate ne technical wing ne gano bileta. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze.